otulo wetu batu kuluma okoye tuvuga motoka teri kya kunywa kyonna kijjawo bukoowu teri kya kunywa kyonna kijjawo tulo soto wale mbere yo gamanja kunabako mmaso nja kunyoka energy drink neyongereyo ogenda kwebaka webakire ddala ogende mu mochale paka muntana nga webasi abakuba ebitaala gwe kitala kyaka nga kimyufu n'okiyitako oluza teri akulaba kamera zikulaba n'olwe ensonga eyo buli wiiki tugenda kujjanga wansome namba puleti zaabo abatatadde kitiibwa ku luguudo abavugisiza ekimama abavuza obubi abatawadde bitaala kitiibwa tubasome wano buli muntu ategeere nti motoka ya gundi namba puleti gundi yabadde avuga ku luguudo n'avuga bubi. Tulina olupapula oliko motoka zonna ezavuza obubi wiiki ewedde nga motoka ezo ziri 10 45.